Obadde okimanyi nti obutakola kibi. Obadde okimanyi nti obutakola kibi. Twalamusizzaako mwenna okuva ku Hope of Life in Christ Media. Marvin J. Ssentongo mu lulimi Oluganda ne munnange Daniel Bukenya Lubega mu lulimi Olungereza. Tukomyewo mu kanyumirwa kaffe ate aka kino obadde okimanyi. Kino obadde okimanyi era ng'ekinyinyi nti omanyi. Tukomyewo nga tuva mu Bayibuli ya Katonda okubeera nga okulaga emu ku bintu oboolyawo bibadde obuusa amaaso naye ate nga ge mazima gennyini gusaanye okubeera ng'omanya n'okutegeera. Katusabe. Katonda omulungi omwagalwa tukubaza Mukama kubanga otukeesezza olunaku olwaleero ate era okyatukuumye nga tukyali balamu. Erinnya lyo libaze Mukama, si kubanga ffe abatuukiridde ennyo mu maaso go, si ffe abakola ebirungi ebyenkanidde awo ne kibadde kisa kyo na kwagalako bekyatubisseeko ffe okubeera abalamu. Tebatukubaza nga bulijjo, buli ssaawa, buli ddakiika ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe otusabidde. Amiina. Abalina ebibuuzo bye mwatubuuza bikyaliyo eby'ekyamazima naye tujja kubategeeza nti naye tugenda kubiddamu ssaawa yonna era bijja kuba nga biggwayo. Tugenda bikwata mpola mpaka binaggwayo. Naye leero twagale tuddeyoko mu kadidiyuno kaffe kubanga mubadde musobodde okubeera nga mukeerabira. Mubadde musobodde okubeera nga mwerabira didiyuno yaffe eno. Naye kaakano tukomyewo okubeera nga tugittaanya. Obadde okimanyi nti nno obutakola kibi? Obadde okimanyi nti obutakola kibi? Did you know that not working is a sin? Did you know that not working is a sin? Obadde okimanyi nti obutakola kibi? Katuddeyoko Mukama Katonda ng'atutonda ng'amaze okubeera ng'atonda ensi eno mu nnaku omukaaga. Yagitondera mu nnaku omukaaga nnambirira, olunaku olw'omusanvu bw'atyo n'aluwummula. Naye Bayibuli erina ebigambo byeyigiriza wano eno. Ogenda mu kitabo kya Kuva, Exodus, okuva essula 2:9. Bayibuli etugamba ennaku omukaaga okolanga emirimu gyo gyonna. Omuntu wa Katonda olina okukola emirimu gyo mu nnaku mukaaga okuva ku lunaku olubereberye olwa wiiki olwa Sande ng'ekitabo kya Makko 16 ne Luka 24 bwe kirwogera nti olubereberye mu wiiki olina otandika okuba nga olukola okuva olwa Sande okutuuka ku lunaku olwa Friday, olunaku olw'omukaaga mu byawandiikibwa ebitukuvu. Ezo z'ennaku omukaaga ozikolerangamu emirimu gyo gyonna. Bw'atyo ne Katonda bwe yakola emirimu gye mu nnaku mukaaga nnambirira. Bw'ogenda mu kitabo ky'Abasesalonika ekyokubiri, 2 Thessalonian, Basesalonika ekyokubiri 3:10, Pawulo awandiika ebigambo bino eno. Pawulo agamba nti kubanga era bwe twali gye muli twabalagira bwe tutyo nti omuntu yenna bw'anaagaananga okukola emirimu n'okulya taalyenga. Kubanga era bwe twali gye muli twabalagira bwe tuti nti omuntu yenna bw'anaagaananga okukola emirimu n'okulya talyanga. Omuntu bw'ogaana okubeera ng'okola mu nnaku omukaaga tosaana kubeera ng'olya, kubanga lino tteeka lya Katonda yalikuwa olina okubeera ng'okola. Okukola kirungi kitundu ku bulamu bwo. Weewaawo waliwo enjigiriza ezimu ezigenda mu maaso nga zimiisiridinga abantu ba Katonda nga bagenda bawabya emyoyo egimu, ze misguided souls. Basobodde okubeera nga babayigiriza ebintu eby'enjawulo nga babagamba omuntu ne bw'otakola ekikulu kubeera ku mulimu gwa Katonda. Baba tobambi n'abantu ne babeeranga mu kusinza, ne babeeranga mu kusaba nga kebakola kebatwala ne kebalina ne bakawaayo ng'eri bo abasumba bagaggawala nga beeyongera okugula amataka ate babagoba ku mataka ge babaguzeeko. Kwegamba n'ebiringa ebyo ne bigenda mu maaso, bwe bagula emmotoka ez'ebbeeyi, bwe bakola ebintu pulojekiti ez'amaanyi ne bamaliriza nga bo bano bazze bajjako obusente nga baavuwadde bagwereddewo ddala. Abamu nafuuka n'abamasiikiini abasabiriza ku makubo. Eyo njigiriza nkyamu nnyo nnyini ddala. Katonda atuwa ennaku omukaaga nga zaakukola ng'olunaku olw'okuwummula atuwa lumu lwa 7. Endala zonna olina kubeera ng'oli mu kukola ng'okolera ddala. Yes, tetugaana kusinza mu nnaku eza wiiki nawe osobola okubeera ng'osinza. Okusinza tekuliiko ssaawa yadde eddakiika. Osobola okusinzanga ekiro, osobola okusinzanga ku makya, wonna we weeyagalidde. Actually osobola n'okusinza ku mulimu w'oli kubanga ko okusinza tekuliko yadde eddakiika yadde essaawa yadde akatikitiki. Bw'atyo Paul alibyukingira abantu bano eno oba akaayukira bano abantu abalina enjigiriza bwe ziti kubanga Pawulo yali musajja mukozi wa ttenti era Bayibuli oba ekisomye bulungi nnyo ekulaga nti Pawulo was a tent maker ng'akola ttenti ze. Bw'amalanga okukola ttenti musajja teyalina mukyala nga ssente ze z'akola azongera mulimu gwa Katonda ng'azigulamu ebyokwambala era n'ebyokunywa. Ky'obola batuuka n'awandiika n'agamba nti bw'ofunanga ekyokulya n'ekyokwambala bikumalenga kubanga ye we yakolanga ensimbi ze
nga kasafuna kyalya nafuna ekyokwambala ng'esigadde aziteeka mu bwa Katonda nga bugenda mu maaso. So okukola kitundu ku bulamu bwaffe era tteeka etulagira Mukama Katonda, era ogaana okubeera ng'olikola guba musango mu maaso ge. Ebyawandiikibwa bitegeeza bulungi nnyo. Abasajja abamu ku balifooma b'ekkanisa ng'aba Wycliffe, aba John Wycliffe, ba Martin Luther baafuba nnyo okulaba nga balwanyisa enjigiriza ezaali zigenda mu maaso okuba nga zijja, era bwe baafiira nga bakoze omulimu gw'amaanyi nnyo okumatiza abantu ba Katonda nti omukristaayo alina okubeera ng'akola, alina okubeera nga mukozi. Ne bajjawo ekyo abamu kye baali baleeseewo nga nakano kikyagenda mu maaso, ng'abantu babayita okubeera nga bettanira kusaba buli kaseera oba by'oyinza okuba nga gy'oyinza okuyita the spirit of fanaticism. Eno yali egenda mu maaso okubeera ng'eyigirizibwa nakakano bigenda mu maaso ng'abantu babakuutira nnyo okubeera nga bagenda mu makanisa, kyokka ate babasaba okugenda mu maaso nga Katonda nga bakola ki, nga balina kye bawaayo, wakiriko nga balina ekiweebwayo ng'amanga ekimu eky'ekkumi n'ekirabo, kyokka ate nga babasiba nnyo ku makanisa okusinga n'okubeera mu kukola. Kino nno kiba kikyamu nnyo nnyini ddala, kubanga etteeka litugamba ennaku 6 okolanga emirimu gyo gyonna. Bw'atyo kuva 2:9 bw'atugambye. Bw'ogenda mu Ebbulaniya essula 4 olunya olwokuna atugamba kubanga waliwo yayogerera ku lunaku olw'omusanvu bw'ati nti Katonda n'awummulira ku lunaku olw'omusanvu mu mirimu gye gyonna. Ne Katonda Ebbulaniya Pawulo atugamba yakola emirimu gye mu nnaku 6 zonna, ku lunaku olw'omusanvu lwe yawummula lwokka. Kyola Ebbulaniya era 4:9 atugamba kale wasigaddewo ekiwummulo kya Ssabbiiti eri abantu ba Katonda, kubanga ayingidde mu kiwummulo kye era naye ng'awummudde mu mirimu gye nga Katonda bwe yawummula mu gigye. Katonda naye awummula ku lunaku lwa 7 ng'amaze okubeera ng'akola emirimu gye mu nnaku 6 gyonna. Naffe tulina okubeera nga tukola ennaku 6 ziba za kukola. Obadde okimanyi nti obutakola kibi mu maaso ga Katonda? Yes, kibi ddala, kubanga era ng'obutawummula ku lunaku lwe olw'omusanvu okuli okumenya etteeka lye, so n'obutakola era bwe kiri kuba kumenya tteeka lye. Ekitabo kya Ngero kinnyonnyola bwe kiti, Ngero essula 16 olunya olwokusatu lugamba emirimu gyo gitereese Mukama, n'ebirowoozo byo binanywezebwanga. Emirimu gyaffe tulina gikomeetinga mikono gya Katonda, olwo nno n'ebirowoozo byaffe binaakola ki? Binanywezebwanga. Okukola kitundu ku bulamu bwaffe era tteeka erituweebwa Katonda. Tulina okubeera abakozi, tulina okukolanga mu nnaku 6 zonna, tolina kwerekerayo gwa naggamba kubeera nga tokola. Tolina kwesulayo gwa naggamba, kola kubanga kikugwanira okubeera ng'okola. Kubanga bw'ogenda mu kitabo kya Kuva 2:14 agamba kubanga mu nnaku 6 Mukama mwe yakolera eggulu n'ensi, ennyanja n'ebintu byonna ebirimu, n'awummulira ku lunaku olw'omusanvu. Mukama kyava aluwa omukisa. Tetwagala kunnyonnyola Ssabbiiti lunaku lwa leero, twagala kulaga nti okukola kulina okubaawo mu nnaku 6. Ebya Ssabbiiti tulibigendako olulala. So tweyongera okubakubiriza abakristaayo ba Katonda okubeera nga munyiikira okukola, kubanga kitundu ku bulamu bwammwe, ate bw'otakola oba omenya tteeka lya Katonda. Etteeka lya Katonda litulagira okubeera nga tukola mu nnaku 6. Olw'okuwummula luba lumu lwokka lwa 7, 6 za kukola. Tukkiriza nga musobodde okuba nga mukitegeera, obadde okimanyi kino eno oba kukitegedde lunaku lwa leero. Mukama akuwa omukisa. Eno audio oba ne video bijja kweyongera okuba nga biteekebwa ku YouTube channel yaffe, era jagendangayo osubscribing osobola okubeera ng'olaba ebirala eby'enjawulo. Ne didiyono zaffe zetwakola emabega gye ziri ku YouTube ojja kuba ng'ozisangayo, so nga neeno egenda kubeera ng'etuukayo essaawa yonna, ojja kugenda mu maaso n'okubeera ng'ogiraba. Katusabe. Katonda omulungi omwagalwa, tukubaza Mukama kubanga otubikulira ekigambo kyo ekitukuvu Bayibuli. Tuyigirize nga bulijjo, otulungamye nga bulijjo, wa omukisa Mukama buli muntu akola emirimu gye, kubanga otugamba otutakwenda okuba tetulyenga. Emirimu gyaffe Mukama giwa omukisa, kagijulenga gikole amagoba, ate tuzze nga gy'oli ekirabo n'ekimu eky'ekkumi okukola omulimu gw'ogenda mu maaso. Ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina.